Alright, oli ku Uganda Air YouTube channel kwensinzira okuweereza ngoline muzukulu wagabunga eyewayo okuweereza. Webale muganda wange yonajo tusake engalo abalaba mu nsi eyenjawulo, abali Qatar, abali Uganda, abali UAE, abali Saudi Arabia, Middle East mwena, abali mu America, Canada, mwebale okubanga ekintu mukikuba. Mwebale okubanga musubscribinga, mulikinga, asana bakulikinga. Samuganda wange toyita ku video eno soko juwe kigalo ekyo soko juwe kigalo tulabenga tuba tutambula ne ka comment solo kate kako osolo kwa suggestion iyo ngenge juwe kigalo ekyo tuchikolemu nja kubanje uliza nja kubanje soma comment zo era tusobenga tutereza mu oyagala tutereze nga muli ege nkuletedde olwalero ho ensasa geri ku social media omuchalo ngubaita Zari the boss ready abantu benda fena fena tumumanyi Zari is a socialite elanga ku Instagram za baina follower banji, Facebook waina ba follower banji, everywhere TikTok aina ba follower banji, era vudde ebanga dene denenga yeso socialite yenga ebintu byobutala bisija genda yonyonyo nenga muri agaliko bambi ga boyfriend ogo baita Shakib amawulire aka video waloka ka audio akali kinzenga laganti bafunyimo obutakkaanya era Zari nasobola okwogera ebigambo bingi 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 ddala nga abyogera ku boyfriend we eyakama by the way sina boyfriend kati azibandi cause yagenda ewaka ni bakola nika ya bakola nika nam proposinga namutekako nakaweta kankusibiddaawo era nga balaga ddala nti bafumbo kati ebyaddala naye avuddeyo nayogera ebigambo bingi bingi ddala ku boyfriend woyo natuka n'okuteekamu ekigambo fala ebigambo ebisinga byadde ayogera bibadde mu lulimi lwa Luswayiri naye nga fena fena abamanyi Oluswayiri abalumanyi manyi Oluswayiri basobola dduli alyamu kigambo kimu ku bibiri twasobodde okubigattagatta ne tukuwa story eno ngenda kubanga nkuleta story eno mujjuvuka audio kazali ng'agezaako okunnyonnyola bawe oba boyfriend we kikyali era natusene kuseri gamba nti mmanyi abavubuka babeera bagezi nayo no gayi simutegeera sigeza kutumutegeera ekyaba tabudde nze naawe naye amawuli gonna gonna ngira kubanga nga kuleetera ekyaba viriddeko okubanga batuuka kusa eryo okwera Zari okulangira Shakib ebigambo ebingi bingi ddala ebibadde bite binyuma bulungi tujjukira nti Zari yaliko mukyala wa Diamond Platinum omuyimbi omukukutivu owe Tanzania naye era basobola okwawukana era Zari yawukana n'abantu bangi abamu nga abadde akoze nabo embago oba emikolo kati katole ku Shakib kyekigenda okuba nga kiddirira ngenda kuba nga kuweereza amawulire mangi mangi ddala oyongera okwekuumira ku Uganda Air Leero YouTube channel muganda wange subscribinga likinga let me sign for now mpe briefing nani ajawai the only international trip amefanya ni Dubai na Dubai they are not so strict at their airport here ya UK even if you have everything you know they ask so you need to give him a briefing tell him tambula ne invitation letter tambula ne accommodation atambule na buli chimbuli chimu omwe briefing because randomly unajua Shakibu ana panic. He's not very insecure hivyo kuingia kwenye counter mtu anakuuliza questions and you start answering ana panic. Yeye mwenyewe hajaamini vile alivyo hajaamini. Wataanza kumuuliza nani you start saying vitu vicha kwa tagani. Mwa accommodation omugambe nge oina artist ba muri na show wazee oli manager wa artist bichi omuwe briefing bamubuza we bamubuza nga buli kimwa kimani. Ah kankana. Yaani itakula kwake mme wangu ajiamini. Hiyo ndio nakwambia kwanza kabisa. Anakuanga na haya, anaanza kuogopa, ana panic. Ah, anavuka bataba ino kuba sharp na wao bafuka bufusi bafala. Paka sielewi. Ah, kwa ufala wake hapo hapo ndio nampendea. Sidalenga alifala. Yaani wakikuaga na akili nyingi. Bas chisusa. Mwelekea sidale wacha.